ndiwona abasumba aba mu mikwano gya Pastor Igagastin abizayo bava mu bitundu ebyenjawulo bava walanyo waliwona abavudde ebweru baze nga nabo si bamativu olwekyo kitufu baze olw'okunyolwako omukwano gwabwe abamu baze kati nga baneeno baze olwa kitaabwe naye ate bana abasumba mikwano gye baweddemu nnyo essuubi olw'omusumba Ssenyonga owokusatu lw'ebigambo byewayogedde n'oyisa ku mpewo ng'olaga oli musumba mutuukirivu fayini oli mutuukirivu gwe tojja kufa bwakola endagaano ne Katonda. Yes. Musumba Ssenyonga tumanyi naawe olina ddate zozo z'okula. Yes. Tumanyi Pastor Shonga tumanyi ebimuliko byozookolanga gwe wagule motoka Pastor Shonga yasiranira mu buweereza yadduka n'okudduka mu Uganda n'agezaako n'obuweereza e Kenya twasirika byonna byonna bize ozoobikola waliwo ne baganda bo bali bubi babonaabona ne maama wo yakulemu okuzimbira ennyumba ali bubi point eribw eti Pastor Ssenyonga ogambye ogenda kulabirira abaana omusumba Igabaalese Pastor Ssenyonga sooka olabirira naye basokoleka mu kyalo nawe bogenza ozaalazaala kaleere sooka olabirira abo jonnekojo olabirira aba musumba Iga naye nkutegeeza Pastor Iga n'abaana be talina buyambi bwakwetaagako talina kyakwagalako n'ekimu nga bw'ozenga tomuyambe magana katomuyamba kubalesa akoze buli kimu kijja kuba kigenda bulungi mu maaso obuyambi bwo bukwata ogw'abaganda bo bewaleke mutukula baganda bo n'abaana bosoosaala kaleere nabo genda obayambe lwaki oyamba bamunonga nabo olina byetaaga obuyambi Pastor Ssenyonga mbadde nsaba weesonyiwe Pastor Iga oba ojjukira ebintu bye waŋŋamba okukola ne recordings zirina sigenda ziwa bannamawulire olw'okkuuma ekitiibwa kyo ng'omusumba omutuukirivu ow'amazima gw'atali nabbi wa bulimba ate nga tukumanyi kati wali ondikodingira ki njogere ebintu ebitaliiyo wali opanga ki njogere ku musumba wange taata wange omuntu amentinze is my mentor is my father ntuuko mwogerako kubanga omanyi banda ku TV mmanyikiddwa ozikyeyompe gwompe motoka nze moze olredi nine motoka musumba yajimpa kati ate gwotuuka otya okuŋŋamba ompe motoka ompe ettaka e Kampala ompange nveyo ku kituuti kyo njogere ebintu by'obulimba Pastor Iga bw'alina omusota simanyi bw'alina amagi nveyo nti ndi mutabani we bakube engalo mu kyaki nabigana mbadde nsaba recordingi gye nakurekodinga sijja giwa bannamawulire naye koonaagenda ewala ngenda bita God bless you musumba Ssenyonga tukumanyi bulungi nze ndi w'emasaka nawe oli w'emasaka bw'oyogera nti musumba Iga si mutuufu oba gwe ng'oli mutuufu ng'ogamba nti obihore naye nga n'ewammwe gyewakulira ku bukojja wakyaliyo amasabo ewamweruka kojja omweruka maama w'omusawo ye muzungu bano be bayita ba medical naye kojjaawo alina essabo wakulira teri mutuukirivu wano tuli banyiivu nnyo Ssenyonga si gwe mutuukirivu ffenna tugenda mu ttaka lwaki buli muntu avuddeyo ku lwa Iga maliriza ŋŋamba bweti nkoowoola abasumba mu ggwanga lyonna mujje mulaga obutali bumativu olw'omusumba Ssenyonga okuswaza ekitiibwa ky'abasumba n'omusawo omuganda mama Fina n'avaayo n'atuusa omulanga gwe n'akootinga Ssenyonga byakoze bananga basumba nkoowoola mu ggwanga lyonna n'abasumba bakyali ebweru mujje musumba Iga ng'akyaliwo mutuuse obutali bumativu bwammwe eri eggwanga tukoowoola Pulezidenti Museveni vaayo okome ku musajja wo agamba gwe yamutuma gwamukozesa so atufuukidde kizibu avuma Pastor Bugembe avuma Pastor Bugingo amufuukidde kirala era musumba Iga yalagula n'agamba kavudde ku Pastor musumba Iga nga yakava mukomera yajjukiramu Pastor Bugingo yakugamba ku kilipu n'agamba musumba Bugingo mulabe waffe ali omu so teweeyibaala Pastor Ssenyonga teweeyibaala totulina ffenna ekyokubiri nga maliriza Pastor Ssenyonga mukwano gwange ntuusa woningi yange ku ggwe omulimu gw'ogenda maaso ng'okola ogenda opanga abantu osasula abantu okujja okubaako bye balumiriza ng'obujulizi obumu
kumsumba yika simanya abana simanya abachala munange komawo kubanga abambo tukiride batukiride tebasobode ku mulundi guno kukolera sente baziganye maliriza ngamba bwenti pastor Senyonga abasumba balike wali abasawa abaganda fa kwabo banange twajja kulokola abantu tetwajja kumbenya amenya na kuyusa abantu tuli muntu omu mu buwereza nera wetu kungula tusa wamu so tulwanyi semusa wa muganda bona ne simba mungenda kutakiribu yo maliriza ngamba bwenti msumba maiko kato maliriza ngamba bwenti ti Senyonga bakuyiga abana bayiga tosobola balabirira yiga alina ba ingeri jasobola kulabirira atalina family atalina ekika yiga tumuyita munaku toyita nti ekika kye kinaku icyo kye njagala kugamba Pastor Senyonga kabuye Pastor Senyonga wagwangaje wane Buganda omuntu buyafanga edda abantu bajanga ni bakungubaga nayo yo mulokole dala tasobola nakujja nakungubagira wamu ne banne wagwanga choyo oyo musezi nabaloko bamusinga ebyange bikoze wasigalanga lemeza mu muzako ki bo musumba Senyonga bwono damu okulemera ku musumba Jengo oba no nogeza ko kwatakingo musumba wabe nabasumba bave ku kabe pastor ndewo aba brother Roni muleke pastor Kakande muleke pastor Bujingo mwesonyiwe nabana ba musumba igaba veko kubanga toba manyi oli out of family mind your family taina ne kuyaita yeso nyiwe bono gende wala tugenda kwalia nache ngamba musumba Senyonga muganda wafu tuli balokole tuli basumba naye ekigabigabi yayogedde yalaze sanyu nti yasanyu sanyo okubanga muganda afe mukwano gwafe musumba yiga yafudde naye twagala kula bula amazima genyini nga tuli bakaawo kodayo okuzza omuliro tugenda kuleetera omulambo musumba Senyonga tugenda kusulira omulambo tugenda kuma bakubeti ya gasi otulaba nga abatini tuli bangi tugenda kusulira omulambo ojja kulya ogwa musumba yiga singa ndabwogera alikalagati ya sanyuso bono damu notwatakinga tugenda musulira omulambo abasumba bangi bali wansi era timu y'abasumba bugira bangi we bali naye abasobodo mukulo abakozi bona abantu bazira na leso mukulo abakozi abasasula bulungi abakoledezi business musumba Senyonga abakozi bakuddukako TV na radio bisiba bigwa abakozi bakulemo okusasula tugenda kusulira omulambo tuli bakaawo watakunganya biwe bwayo olowoza tetumanyiwa bazungu bo basente achukira wabalimu nyo musumba musumba geza na linyo mukama yebazibwe tocha musumba oli mutabani wa pasta yiga eyafudde bayo wetonde oli mutabani bayo wetonde tocha ali musumba tukuwe mukide tujja kukunywa mulowoza wacha bawalana musumba ebyo sigenda bigenda wali bya abantu babiyagala kubanga ngenda bita rumuna akataata apa yo kaleta very soon chiche yali agala watavayo ne wene nya musumba musumba yali agala oyogere yali ayagala mve yo njogere ku muzeyi wange ogande biyeke tubiyogera kandi reke God bless you amen kandi jambo ya musumba Nena musuliro mulamu nena mukula miraze ndi musumba ndi nabi wakunama ese wakunama nze sibandange ja kumpulira what are you talking about what are you talking about ozanyira kuyiga boli musumba nabachi boli kadole mege kumusajja afudde omwe olina mukusima ntalana oganye kumulambo tugenda kweti ko mulambo ngati kuli omukesi kadayo kusana mwenye tugenda musuliro mulambo Tuli makau babanga yatusumba tuligeza ojewo ikawala baba watusumba kuna mabati tuli mumu nafe nafe tuli banabi tujja kulaba kitu kokola tuli mumu na ye